Hello, mkama yibazwe mkwano gwangu gambo tia kansubi oli bulungi. Hallelujah. Ne kigambo kyenzo gabana kunawe. Kigambo kyunkumyeko. Hallelujah. Hao chumanyi tembera ze tuli mwe zilinga ngezo kuyiganyiza bakatunda zileka zibere mu bulamu bwa finga ina chata tu chayagala okutuyigiriza. Nga ina chayagala tumanyi. Ebisere singa ti embera ze tuli mu ze zituyigiriza katunda yani. Ebisere wetubira mu comfort zone tesoa kumanya bulungi bwa mkama. Ila jisuba kulimani ya bulokozi wakatonda. Na ye mbele kusikunda. Omeya gogo kuvema vega. Gwego kusende kwa manye katonda yani. Uchimanyi nchi visile visinga wa mtu gena mkusaba no kusiba. Nga tumaza kufesi nga mbele. Tali alibulu nje nga fereja jude na ingila dry. Tali alibulu nje nge mzimu teji mugoba na ingila dry. Chibachi tegeza nchi okuyiga njiziwa kwe kutu igilizo kunonya katonda. Nzene chigambe chigama. Kuanganyi okuronya mnjiziwa ndio kene kwa tama tekago. Hallelujah. One yali Dawudi. Mwizabuli chukumi kumina muenda, utanika kunye romu, urani kaga mamu kaga, mpaka kunye romu savu mwimu. Oshite gira, atanika gama tinga sina igiri ziwa. Like, atanika gama anga sina bonya abonye ziwa na chama. Oshite gira, echite gira buluwe tuwe na mkamfative zoni tu chama. Buluwe tuwe na mkamfative zoni tuwa kumukama. Buluwe berange bintu birungi wera bilu kusaba. Buluwe berange bintu birungi wera thank you Lord, eh. Kubango labo mulimu weguli bakuwa sala lo mulungi, you know, umami wali akuma wabu debugize. Na kati ebisele byo ngembera tena kutugoleko kila kukuchama. Amini kati na tugoleko kila kukutunumba. Tuchama. Tuchama kuva mkubwa ya katunda. Tumena malala. Tumena ukwe panka ne tulowoza antifit watuka. Ebichitegira. Kati embele yoku yiganyizi babu wegoro kuka itu semeza maso gama kama. Edaga manti ngasinda bonya wanyizibwa na chama. Oshitegira. Na hika kano nkwatama ebigambo vyo. Eshitegeza embera yetu sikundo kwata ebigambo vya katunda. Oshitegira. Kuvango obo ya galo jivamu. Burugo ya galo kuvamu embera jolimu. Ofubo kununya katunda vya ya gala. Kuvanga gamba ntintambula tambula anoni wali ukununya. Monsiyo no kwenye ukununyo msaje ni amutu mungutu kidide mwilagile munga wali uamanyi. Oshitegira. Chiba chitegeza nti embera yetu yigiriza. Okubera nga tutambulira mu maaso ga Mukama, okubera nga tukola ebiragiro bye. Bulwobera ng'oli bulungi, okitegeera. Kyovula batera okugamba nti abantu bamala kwonoona ne balyoka balokoka. Kituufu kubanga teri ayagala kujja eri Mukama, teri ayagala kubeera awo ng'agondera Mukama ng'ali bulungi. Waba omuntu nga buli kimu obugagga butambula, abakazi oyina ssente oyina emikwano, gwe bakubuulira enjiri osobola okulokoka. Tosobola okulokoka kubanga oba olaba oyina byonna, kubanga abantu balowooza obulokozi kwe kubeera nga oyina katunda byagala kolere nedda era kyovula manti katu ebizibu singa kyekibaga manti omuntu amala kugwa munalyo kalokoka kubanga okubonya abonyezibu okwo kumuleetera okukwata amateeka ga Mukama okubonya abonyezibu okwo kumuleetera okukkiriza nzize kugamba embeera gy'olimu siteri nti kikulimu ebizibu singa siri kibikulimu yesi bikulimu gy'ebiri naye ati katunda aba ayagala omunoonye katunda aba ayagala ogolokoke mu comfort zone buli katunda bwatulaba nga twebase nnyo agolokose embeera kwanga si okubonya abonyezibu ebizibu singa tutegedde katonda rwembere badde tu eri mu bulamu bwaffe etu sindika ne tumanya katonda so eyembera jori mwe kusindika kumanya katonda siku kawa haleluya yobu tiandi manyiza kunili bwa katonda singa ya sigala mkafati zoni okubera nga mukama mtadde kuliko olukomera nga byonna birungi naye katonda ye yaganya yajjawo olukomera naganya stani akwate mu yobu na okukiriza kwene kuweyingibwa okitegeera n'abeera n'ategeera katonda nti katonda asobola okujja awabi n'akuwa emirundi ebiri okitegeera so okuyiganyizibwa kutuleetera okumanya obunene bwa katonda singa obadde tuyiganyizibwa tosobola okumanya katonda nti alwana entalo singa obadde entalo tezikulumba ku mirimu kw'oli waliwo abamu nga kati nga ku mulimu omulimu gugenda ekyo kikusukuma okunoonya katonda era katonda akiganya kikubeereko omunoonye yeerage nantera okukola statement egamba nti katonda takolera watafunira buli waalaba nga obulamu bwe tabufunamu asukundayo omuyaga aleka omuyaga ne gujja actually si asukunda naye aleka kubanga yesikani waali okubeera nga akema waali okubeera nga asuula abantu kati katonda ajja obujja lukomererwa westani n'akuwatamu kati ye nga targeti ya katonda gwe embeera gy'olimu katonda anoonya gwe challenges zoli mukatunda anonya gwe tanonya kintu kilala sigama nti katunda weddeyo sigama nti katunda susula gwe tagenda kukolera sigama nti katunda alimba byasubiza tagenda bikola buli kiyasubiza eri obulamu bwagenda kukikola naye anonya mutima gwo ayagala omunonye agama anyikira okunonya alindaba ayagala kunyikira ko ayagala mutima Dawudi kyayogera okitegeera
nti kuangasa. Kuangasa kubanya wenyezibwa. Ndiyo kenkolechi. Ndiyo kenjigia matekago. Daudi singati ya yogi teyaonya wenyezibwa. Daudi singati tu, zaburi tetuzilaba. Singati tulaba bulungi wa Daudi wakola. Singati tulaba mkola gana Daudi ni Katonda. Na yo kujiga nyezibwa kwe yalimu. Kwa mule telu kubela ngafune mkola gana. Yene Katonda. So mbela jolimu. Si ya kukuta. Horwade boina. Si wa kukuta. Depression yewe si ya kukuta. Ebintu ye chance mine mjifu desiri ya kufa. Ne Katonda kunonya. Katonda yagala oyikwata matekage. Katonda yagala ogulokoke. Ove mu comfort zone jubademu. Umwami ya mara kutabuka. Abada akoma uko 12 na akoma uko 7. Mukaga. Noga machi chigena maso. Katonda kunonya. Alabo kuve wafumbirwa. Tocha amuliko. Uli uko blue bandi na migati. Kati akwata mu mwami. Nogoloko kanoda muno nonya mate nonunya Katonda ila nokwata mateka go Katonda kutunonya akitegera okubonya abunyezi bakutugasa kutugasa kubanga ikitutwala mukubonya abunyezi kula twale kama mateka ga Katonda ngatwale okukane ni tuva mukagala kwa Katonda ni tuva mukuyaya na kutwa ino mulilo ni tuzikira okitegera so stani na so najja na tulugunyo bulamu bafe nye twebaza Katonda nti okubonya abunyezi bakutugasa okunonya Katonda so njamu njaga logolo kwa kunonya va mukukwaba guva mukukaba ntibana mu mwaka guweddeyo you know Katonda yagala ogolokoke okole ekintu ekyenja mu bulamu obwo agenda kusumulula kubanga ayagala gwe byonna byina byoyagala naye alinze kugolokoka ku ayinze gwe kukwata mateeka ge mulinnya lya Yesu bana Katonda mukama bampeera omukisa bye bye.